Abaadiventi abasabira mu kkanisa y'Ewankulukuku abeetabye mu kusaba kwa ssabbiiti okubadde n'okusonda ensimbi ez'okugula entebe mu kkanisa eno nga mu kiseera kino babadde bakozesa obutebe bwa pulasitiika. Abantu ab'enjawulo abeetabye mu kusaba kuno basonze ensimbi okubadde bannabyabufuzi abasubuzi n'abalala. Samuel Omuyimba omu ku bakadde b'ekkanisa eno agamba nti beteekerateekera okufuuka disitulikiti mu kkanisa y'Abaadiventi nga balina okubeera n'ekkanisa erimu entebe n'ebintu ebirala ebiweesa Katonda ekitiibwa. Kwe kubeera nga tulina entebe ez'omulembe ezijjayo ekitiibwa kya Katonda naddala mu disitulikiti eteekebwateekebwa okutongozebwa ennaku z'omwezi nga 10 omwezi ogwokubiri omwaka guno gwennyini. Omusumba Anthony Joseph Kibuuka nga yakulembeddemu okusaba agamba nti obuwanguzi bw'ekkanisa buli mu buli muntu kuwaayo. Tusonda ensimbi ez'okugula entebe pews mu church. N'olwekyo basobola banyawo obubaka bwa leero tubadde tukubiriza abantu okwenyigiranga bulijjo mu kuwaayo kubanga obuwanguzi bw'ekkanisa buli mu buli muntu kwenyigiramu. Ekyama ekyo kyekikuza ekkanisa buli muntu bwayenyigiramu ow'ekitono ow'ekinene ffenna ne tutambulira wamu. Onira agamba nti Katonda ayagala oyo awaayo n'essanyu. Koma okusitula Katonda waggulu ate naffe twambukirako naye gy'akoma otusitula. Olwekyo nkubiriza buli muntu wonna w'oli bulijjo weenyigirenga mu mulimu gwa Katonda nga tuinvestinga mu mulimu gwa Katonda. Obubaka bwa leero butusuubiza nti Katonda asobola okwaza ekisa kye kyonna gye tuli Bakolinso ekyokubiri essula y'omwenda okuva ku nyula omukaaga bwe wagambye. Ensimbi ezisoba obukadde 15 ze zisondeddwa. Richard Mwanje, BBS Terefayina, Gambuuze.